Lutindo wano kulubogola Simba nkulamusiza munanga awuliriza osibye yoti ya nowe bali emirimu gy'otuusizzaako engalo. Walusimba Evans mu studio z'okutuusaako program Lutindo. Olunaku olwaleero lwakubiri ennaku z'omwezi ziri mukaaga omwezi gwa munaana omwaka 2024. Dakiika zisembera okuwera ebbiri ezaakayita ku ssaawa emu eyakawungezi k'olunaku olwaleero. Nga bulijjo Honorable Ibrahim Ssemujju Nganda mubaka w'abantu abakira munisipaliti munnakibiina kya FDC wali ate era ne siniya wange Richard Baguma naye waali ensonga ey'olunaku olwaleero. Honorable Ssemujju, sokola musa kubawuliriza. Simba basebeni banyabo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mbalamusize munyere ya Mukama Katonda w'ekitiibwa. Amina. Bwana Richard, lamusa kubawuliriza. Katonda w'obuyinza w'amaanyi amangi ate w'ekisa ekingi aweebwa ekitiibwa, tubalamusiza nnyo abatuuliriza n'abatulaba, mwebale nnyo okutuwa ebiseera byammwe. Amina. Wandiyogedde nti Ssemujju olwaleero bamwongeddeko obwa public nuisance. Attorney General wa Uganda. Wagambye kubuuza. Awo tujja kutuukawo. Tujja kutuukawo maasaawo kubanga ensonga tulina okujogerako eyo. Naye ensonga gye njagala okusooka olunaku olwaleero. My speech of the national address. Speaker bwaba state of the national address. Speaker bwaba agulawo obanga ayogera mu lutuulo olwo. Abaako ebintu byategeeza eggwanga. State of national address. State of the national address. Mubaamu ebintu byategeeza presidenti, parliamenti byekoze, n'ebyegenda okukola. Mu bingi bye yayogera olunaku olwo, yategeeza presidenti nti parliamenti egenda kutandika okutambulako mu bitundu eby'enjawulo. Era n'awana ennaku z'omwezi, ng'ennaku z'omwezi 28 paka ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi guno ejja kugenda eggulu mu mambuka oba mu bukiika ddyo obw'eggwanga lino. Ejja kugendako mu buvanjuba bitundu by'embaale mu central wano, nawe ejja kugenda ekifo tuyinza okuba tetunnakimanya, saako ne mu maserengeti eri. Olunaku olwaleero oludda oluvuganya nga luyita mu lead of opposition abavuddeyo ne bagamba ensonga eno erabise okuba nti nno eyinza okuzitowa. Bw'otunuulira kati embeera eri mu paalamenti, embeera eri mu paalamenti naddala enkwata y'ensimbi ebyogerebwamu n'ebituuseewo, sente ezinaakubiriza entuula zino zirabise okuba nga ziyinza n'okubisaamu emirundi ebiri ku paalamenti zeekozesa mu kaseera kano. Ekirabika nti nno ate ensaasaanya egenda kweyongera okuba ennyingi. N'entuula okutuula eri enjawulo kifo nti kikyuse, naye n'ebisalibwawo era bye bimu ku bijja okusalibwawo eno. So nga oludda oluvuganya nga luyita mu lead of opposition nga lugamba lulabika okuba olweteefuteefu obutagenda mu ntuula ezo, kutuula mu ntuula ezo. Ku nsonga eyo, Honorable Ssemujju. Okusooka, nze ndi shadow minister wa finance. Nasaba olwaleero tubaddeyo ne kabineti gye sobodde kubeeramu. Kyampisa bano baba basazeewo ekinnoba oba tokibaddeemu okukigumiikiriza. Omunali ngamba muganda wange Muwanga Kivumbi eyaliyo nga acting lead of opposition nanyiga natuga atufulume ninga tatubuulidde tuyina kyakola n'ofuluma. Naye paalamenti nga ebintu byayo olumbye takwegendereza. Nze bwe nyingira paalamenti mu 2011 twali tuvudde mu kalulu nga Museveni akabbye ne batugaa temugenda temulayira. Naye nasula wakisa ennaku bbiri ninda kunnangirira mpangudde. Titemulayira na kati debate eyo mu opposition ekyalimu nga nnene. Ekiteekisaamu debate eyo oli akubuuza nti okubeera mu paalamenti bwe mugamba nti Museveni yabba akalulu tiyawangula, bwe mulayira muba temukkiriza ntukkiriza ebyava mu kalulu. Abalowooleza mu ekyo nga weebali ate nga nabo balina ensonga
nufune abala waganti ya parliament yeyo osobola genda notusaye dovozi niri yamba n'abantu abala kubanga mu Uganda mwituli wakubalale mboko nezinyoka gurwe tugenda ku Kenya embassy kutwala justice rupapula mboko zinyose waganti au parliament ngewo yotatya kubirawo mboko osobola genda n'okolerawo no ebyobufuzi byosobola okolerawo nebirikiriza ebintu ebirala byokola. Entula za parliament ogenda mu mambuka wawa gwe mulundi gwe nokubanga gwe gusokere ddala mu byafaayo bya Uganda. Abaziteekateeka bagamba mbu batwalira parliament bantu naye nga tiriyo muntu atagenda kuyingira ateese ffe tugenda okutula mututeese. Naye bonga nti batwalira parliament tulinga kati abali mu ebitera okukolebwa kampani nga MTN zezitwala ebimotoka nezigenda ezibipakinga eyo nezitandika okweyimbirira nzogera obutagenda sikinaamu makulu kubanga nze njanye ebintu byegendereza mu nsengeka yaabyo bajeti ya parliament wakamala okugiyisa njanye okwetegeeza watu ataddemu sente zigende eyo bwetuba tetwazitaddemu mbuuze ekibuuzo oba zitukuba nezitukozesa abantu bakwegwanga terimanyi kati bajeti ya parliament ziri bilioni 9 n'okusoba kitegeeza nti buli lunaku tukozesa nearly 3 billion billion 3 nearly kati obo tudde gulu simanyi oba zikendera ku obo tudde Kampala zikendera kuba abaka ba parliament ebintu emwe ga nze nakola ku monta jenasoko kola monta n'otereyo gibayitanga story count ngo mwezi baga obato koze stola 2 munya bochikole miezi 3 nga bakusala omusala nge tusiba tutuya nyi tunonya stole bali kutusala omusala ne parliament lumu kanzile kwewedde kadaga ya uzo mbaka nga ina mgamba ayu ane mpi omuntu gosa sule sente nenga tumulabanga ko no mwekanga we kanzinga yingi de kati waliwo mchalo era ayimirido kugira nga bakagamba MPT wawa nange simanyi era ne yasose kweyanjula kati nga nti ndi memba wa shadow cabinet sagala kubagana mpawa na kisaliddwa nda meeting nga sibaddemu nenze ndoza nti bwe akunulia sene zitasanya ku parliament nge gwanga kiba kikulu nnyo omuntu n'ategeera nti bwe mugenda obutagenda zikendeerako bwe mbanga tezikendeerako kati yawe ensonga eba tutte eyinza okubalemerera okuginyonyola abantu ne bagimatira ate ebintu nze kisikirizamu nga semuju nze nali sikiririza mu byakufuluma parliament era ne muwanga byatufulumya kyongambye nti bwebeera ne banno olina okukkiriza olumu bye bagambye ne bagwe nga tobikkiririzaamu nze ndi ku njigiriza ya Dr. Besigye bwe mba nyina ekinumye mu parliament nyina kubeeramu bakitegeeza kwebaka ku ntebe baina kunzija mu kyobola polisi byanzanye kasokoso n'engani meeting tugisazizaamu eddako tujja kuwa obukuumi dayeka nimuganze saza meeting gye nayise mu mwagiise bwe baino gisazaamu nze meeting gye emisitu n'engani gisaze mu n'engisazaamu kyova egulo batugaye mugende ku timukenda ku Kenya High Commission yonga ntugenda oyina kungana kandi ne parliament nze siri nyo mwabo abakiririza okunyiganga n'ogifuruma nze nzikiririza mu kugamba nti namwe abali mutemugenda kuteesa olwaleero kale ne banfumi bakagifulumya emirundi esatu naye nga bwe ngaye nti bw'obeera ne banno byokkiririzaamu ne byotakkiririzaamu kasamusalawo ekyawamu ng'ogenda n'ekyo naye nja kubuuza nyongere ntegeere nga ku lwange bwe tuba titugenze batuuka eyo ne bayisa ebintu nga tituliiyo entula ziri mmeka entula ziri nnya ziri entula nnya bwe bayisizayo ebintu nga twali baddeyo tekitufukira ekizibu kuba lwe twafuluma ng'abantu batuli bubi nti muli bweru bagayi bayisa bintu munda so kati ngenda kutegeeza ng'omuntu nze nsomeko ndabe sente ekisooka zino specifically zayisibwa nti tujja genda tutuule ebweru wa Kampala ekyokubiri we ziba tezayisibwa njanyo ntegeere ogendayo
tusasanya sente nyingi okusinga ze tusasanya nga tudde Kampala. Mm. Kuwa ne Kampala tutuulo lunaku ne muzibanga abantu abadde tebaweze 10 nenga muna musasulwa. Ate nga nafuluma abo position mwituli. Mm. So discipline yebufuzi nyinako mukwano gwange mu parliament yawo mbo wa parliament bagende Zambia. Ni wangati wala wanko parliament ya nampisa anga ya Zambia. Na eche na uliramu. Chesi haka chesi chajukira. E Zambia luo tula luwa kusasura. Ni wangati Zambia wa ira waka vina. Bina vina viveramu. Kubanga wabatu tude. Tewagenda kusasura. Hmm. In fact za njagala nyuni Uganda singa waluwe ewe. Na juni tuchiteka o. Teka hivi ntubibili. Okutula mparlamenti. Nga atatude tewa msasura. Hina taena makuru. Kwa mulimu atulamu nga linge chitereke na atula obude ni uziba na deka wiki ni guwako nga atula wayogera guatunulida kati tutunulide nga nevi ntu kwa manye mirimu nze nakola kumonta mulimu akaba nyongeza ngomusara iranga baina jivetanga accelerated increment ni wagaba nomu wakagunu wabasinzo koro urunji tubongede kosendi tubongeleza wamu jumula ne parliament wabasasula chechimu aye waka ategera na atategera mwene wabasasula chechimu nene wesa anga wakoro mulimu. Tibawele atano. Mm. Abarabali muli mperekeze walinganga wagenze mchisawe. Kuwagira wasambi wa mpira. Nene ndoza munsi na techana jitukule. Wanazo ndoza mu Afrika cheta kisa kutiteka mu. Kwe Zambia. Nti awaka wa parlamenti. Bona wawela vina. Bona wawela mparlamenti. Mm. Kwa wato limu. Uluna kutewaru kusasula. Nene wano wakusasula yezo kujia mkampala. Kupanga parlamenti sasula nesene. Yezo kufe wako kujia kampala kutesa. Owoze watoze. Gusinezu sangu kwa account. Accountability yu nene elia abantu. Elanga manjisi nga pame ni yalie fugi wanganzi wendo oza. Mulimu na awali geni teina makulu ni betambulia ni bagenda. Ni yolo kube fugi wa mungeri ya chisazi sazi. Ulika staba mula iza. Chiba chwede. Ngabula. Elio joko kineza wa kabanjo joke vele. Ajio wedigulia mwadea inabili. Ubudu wa mala wa mbasoma, wabasubula, wabalo ya vila makoti. Legwe mulimu ugusingo kupelo kwe chisazi sazi. Ilanzi ngana katandi kukupelo mbwa parami na soka nizewe ni kubuzavu kola. Mm. Ngandebo sinachi nkola. Kwele kumacha sawa nyolo mtu wena yo komiti mpaka kumunana. Kumunano bawa katani galega parami ndijia kumo next week. Ningane mumpede siki njira ncha kola wana. Elisi tinebio tukola. Mm. Luvanyuma ngendo ukula nula wangatebio kola uvino nyajevili na yenga. One, chuwambu uziza, okutule weru wa Uganda. Amini weru wa Kampala. Hmm. Echigendele wa chacho, mtugu wangitechi ingirangamu. Kuwanga jetula gasirale, ndia wantuwa genda kuja, batu uliriza. Hmm. Maybe Uganda kujentu sasa nye kose nteguru na wabali kuseneza waka ba parlamenti, musuleko muhoteli. Na hira wajio kuzufu namu, hira yawaina hoteli. Abakulu wabamba minister wala, dozo mwasinza hoteli enunji muguru kati minister. Bimba mtu wali descend. Nimba temugenze gula miyembe mkatale. Uvokusula. Mm. Naliko Grahamstown. Rhodes University. Waguma teo kubama nyiyo. Akatao ni yako nga waka zimba. Ebisele nga temuli hoteli. Nga uli makaga muntu. Musula mua abantu. Nga hoteli makaga abantu. Mm. Yomua zimba kosaide muna asarao. Tuwali abantu mkaga. Tuwagena mu conference ya wa maulili. Niyenga babili basura uli wambaka kabanu. Bajizima ine sachi ya wente uli omate kukubenefitinga mu tourism. Niye katisimanyu wawe chichari. Sichi echiri ya guru. Tuna avonu ngatuki ya tusuruwa minister. Minister nene hoteli ya nene. Yeah. Dujua ngani? Gundi ono. Mwana wa office ya prime minister msajiru. Wa kitugumu. Kwa vitalaze. Chicharu? Minister, full minister. Mtaji oyo wa okay. Kitugumu oyo kati ya ina hoteli nene so nga tuge natuwe wakanga muwa minister sente nga muda omuntu we guru afunije mu cha atabere ku TV ngira wabera ko mu Uganda agenda kulaba chi ichenja uru motoka nyinje nene nga zipakinze ya K1 kubango rede mbadde nomba kwa parliament ya chikiria guru site honorable Betty Awol nanganti abantu abakolera around Kaunda kuchisawe babagaye baje otenti zawe ne bukiyoski parliament eja nganga nti abantu bata compensate nze mubago ba mutyawe bafunira 10 kadi babagaye tenteno nana ogasiya muveo anti kastaba gaga batuka gwe mali yo barabanga gasiya
natamanya nti gwe awojese nti siwerera abana okay muva bakabajja mu wana baguma chitibwa hira ne wana baguma amuita hira leo ne engineer hira yasiza hotel enunji kakayo bitwalira sente ensonge eyo bwobango ojulira leader of opposition ya Gambia kumpi bilioni 5 zizi subirwa kusasanyizibwa buli lunaku enako ebili ezigenda okubeera yo kubanga parliament ya fenga wona lebose mujubu wa Gambia bilioni 3 zezi kola chi buli lunaku bilioni 3 buli lunaku parliament ze sente ze sasanya kati bwetu bwenebe tambudde negeenda mbitundu ebi zisemberedde etano nokusingawo naye ebigenda okuteesebwa nga wona lebose mujubu wa Gambia wayinza okubaayo ebiteesebwa nga bano tebaliyo naye ng'agamba nti kumpi erabye ebimu tewali kijja kutuuka n'ekirala kano ke kabadde akadde akalungi ng'ekyo tekinnaba kujja n'abantu okubakomyawo mu mutima gwa paalamenti olwe ebbala erigiriko kati mu nkwata y'ensimbi n'ensaasaanya yaazo nti oba oliawo ezo ssente zandibadde zikola ebintu ebirala ebbiliyoni ebbiri ne zikola ebintu ebirala parliament nesigala ku bilioni zaaye 3 ate mu byenkwata ya sente nga nayo bwetereza ekifaananyi kyayo eri abalonzi. Thank you. Ekisooka sirooza nti entegeka ya parliament ey'okugenda mu bitundu ebyenjawulo ebyeggwanga yakolebwa lwa bbala lino lyetwogerako kino kyali kyategekebwa nga bino ebiriwo tebinaba kubaawo so bwe kibanga waliwo kye kiyamba ku ekyo kibanga bonus naye enyongeza naye si kye kibanga yali ekigendererwa ekyokubiri njagala kukkirizagana ne Ssemujju nti sikakasa nti okujja wano parliament n'okitwala eggulu oba embalala kigenda kukendeeza oba kwongeza ku ssente ezisaasaanyizibwa nti sina bukakafu ndowooza essente era ze zigenda okusaasaana sirowooza nti lwakuba bammemba ba parliament basinkana e Kampala n'olwekyo bwe bagende mu kifo ekirala essente zijja kukendera ndiozo obuwumbi obwo obusatu on average ezikozesebwa buli lunaku era ze zigenda okukozesebwa nga bagenze eggulu ama opposition bwe bagamba nti tetujja kugenda baba oba ofunye okozeseza opportunity oba okozeseza akakisa kofunye okulaga obutali bumativu nti buli kakisa kofuna okulaga obutali bumativu okakozesa so babafunye akakisa akokukozesa ne bafuna abanamawulire ne boogera ku nsonga zaabwe ne balaga obutamatira bwabwe ku nkola eriko naye ekyokugamba nti kinayamba okukendeeza ku nsaasaanya ekyo sikikakasa ndowooza kyakwekeneenya kisobola wasobola obutabaawo enkyuka ku nsonga eyo naw ekyokugamba nti bw'ovuga emmotoka ennene n'ogoba abantu we babadde bakolera n'obasengula ennaku z'onoobeeraawo security ejja kweyongera nze ndowooza so abakuumi bajja kuba bakambwe okusinga okko yes bajja kubako bakambwe patrol zijja kweyongera abantu ababadde batambula ebyabwe weekend zaabwe bajja kutandika kukubibwa emiggo nzisirowooza nti ekyo ate kigenda kwongera omukwano ku paalamenti ku bantu ndowooza osobola okwongera okusiikula obukyayi bwobaya bw'otegendereza osobola okulowooza nti ogenda kusemberera abantu naye abantu ate babe nga tebali basanyufu nalowoozezza bw'obanga obadde oli mutambuze ng'ogenda eggulu ndowooza kati ebisulo awokusula wagenda kweyongera ebbeeyi osobola obutayambibwa gwe ngaowa bulijjoutafunawo aluwa hoteri n'embula yes kuzi eziriyo nungi ntono yes eziriyo nungi ntono so awo
olina okwegendereza osobola okwongera okwonoonya n'okunafuya ekifaananyi kya paalamenti mu bantu ng'oleese paalamenti eno. Ekirala waliwo semuji kyayogeddeko ensonga gye ndowooza nti nsonga nkulu. Paalamenti fe abantu aba bulijjo tetugendayo kuteesa. Tewali ekikolebwa kati ekindaga nti ensonga eziruma abantu bw'osengula paalamenti n'ogijja e Kampala n'ogitwala e Kasese ensonga eziruma abantu ze zigenda okubeera ku order paper, ze zigenda okuteesebwako. Nze ndowooza ensonga zijja kuba nga zeezimu zinateesebwako. Naye mulimu ebirungi ebinaavaamu: abatunda omwenge, abatunda emmere, abatunda amafuta, abakolawo okusula. Nze ndowooza abo bizinesi ejja kweyongera mu nnaku ezo zinaakolebwa. So mulimu akalungi akanaavaamu. Oluusi abamu saagala kugira naye Mao nga tanaba kuyingira mu gavumenti yatugamba nti abeeno bagenda eri ku nguudo be batera nnyo kukola ekiro, emirimu egiye ku nguudo ekiro, basobola okweyongera ku katale nabo ne bafunaafunayoko. So waliwo ebirungi ebisobola okuvaamu. Kyenjagala okwongerako okubuuza, okusinziira ku Honorable Ssemujju agambye alina okwongera okwetegereza alabe oba ssente n'entambula zino zaateesebwako bw'oba omuwuliriza kiteekwa okubanga terwali lutuula lwa paalamenti okusalawo nti nno tugenda kutuula eno n'eno. Kati ku kyoyogera njagala kubuuza abaakirowoozaako, naawe mukulowooza olowooza ki kye baalowoozaako oba wandirowoozezza ki kye baalyagala okulowoozaako okwongera ku nteesa ya paalamenti ngayo paalamenti oba ku kifaananyi kyayo? Mba namutegedde ayagala kwekenneenya oba ekyo kyogerebwa nti okutwala paalamenti eggulu kijja kwongera ku kusaasaanya kusinga ku nsaasaanya yabaddewo. Kyayagala okwefumiitiriza abatwala paalamenti eggulu batugamba nti baagala kusembeza paalamenti mu bantu, baagala paalamenti edde mu bantu, abantu bagitegeere bamanye byekola bamanye n'ensonga zaabwe. Kyenakugambye nti nze simanyi oba waliwo entegeka egamba nti abantu aba bulijjo bajja kujja mu paalamenti. Entuula nze ndowooza zijja kuba rules, amateeka agafuga paalamenti ge gamu. Sirowooza nti gagenda kukyuka. N'olwekyo siraba abantu we bajjiramu okujjako ebyo. Enfuna esobola okubaamu gye njogeddeko esobola okubeerawo, abantu ne mubaibi ne mubaamu abanaafunaafunamuko ku kantu. Honorable, nga tufundikira ku nsonga eno, omanyi embeera kino tekyeyongera ekifaananyi ekirala eri abantu ku mbeera kati paalamenti gy'erimu. Paalamenti n'abantu nakyo kyataka kukitunulira nnyo kyegendereza. Fe abamawulire n'ababeera ku social media n'abantu abantu bebakiikirira endaba yaffe era kyobala mu kkooti mulimu emisango sijukira munanjikiza gwe bavunaana naye nga bagamba nti obagunuza gwa incitement reasonable members of society. Nkikozeseza n'obwegendereza kubanga namujuba abatadde bw'anaakola pata ekyazangu ojja kumulaba. Gwe bolowooza eri nti bafaayo nnyo byetuwogera wanne baguma bijja kutabula. Paalamenti erimu ebintu ebitabula ebitategeerekeka. Dan Wandera Ogalo yali omu ku MPs abaali basinga obulungi mu paalamenti. Abo ne balonda Ochieng nga tate kwakuba yadde kansala wa LC3. Waliwo wano yali profesa ani mu Kampala wano yali tebakiguno no Electoral Commission yisimbawoko ne balonda owamalwa. Era nze abantu kyendira obba nenya nabo kati mmwe ekifaananyi kye tuyina kye tukubaganyako ebirowoozo wano buli ddakiika. N'abantu mu Uganda abalonda abakaba paalamenti balina byanjawulo. Kubanga nze nakugamba nga nze Ssemujju-ŋŋanda nkiikirira abantu ba bika bisatu, mulimu abannonda nga tayagala na kumanya gyensula tebimukwatako naagala Ssemujju tumuwulire akola omulimu mu paalamenti, ne mubaamu n'abalimu byombi
nine mubamu n'abatwala MP nti omulimu gwe kumala byetaago byaffe era n'abanoonya obululu abamvuganya kuno yaganise mu gitabo wa ku sente nze ngena kuba wanga ku sente era ng'ekimulimu abakikubira enduulu kati abantu abakiikirira constituency nyingi zaffe ez'omu kibuga ekira abantu abasingamu obungi omulimu gw'ombaka wa paramenti bagutegeera nimulimu constituency z'ogendamu eyo n'osanga ng'abantu bakyabalonda nti oyo yasinga ekisa yasinga okufukirira amazzi ku nnyimbe emmotoka ye yetwala ku balwadde interesting nimulimu n'osanga balina n'amadiguri nasanga omusajja ng'alina ediguri nangamba MP musigana kwogera linyo musajja oyo wakitayinza kuleka muntu kukuba era nsinza mu makalu a graduate ng'eyo ye assessment of an MP so ekifaananyi ekyonoonesa ekya paalamenti olumu kiyinza okwonooneka mu bantu ab'enjawulo era singa nze mu kulowooza kwange singa abantu ebintu baali babirabanga ffe nabwe tubiraba tetwalimenyese nga nakumenyeka ebungereza bagenze okumala okulonda paalamenti eyabadde opposition ng'efunye ababaka ba paalamenti binamu bameka 400 bano nga balina 13 naye nga kyali kyeyolekeddewo mu ntandikwa nti abantu conservative party bagikooye era n'akalulu ne kalaga naye wano mugenda NRM yeyina obuvunaanyizibwa eddagala mulwayo teriziriiyo enguudo mbi buli kimu kyomanyi buli muntu ate ng'akimanyi naye mugenda okumaliriza nga mulimu ebitundu balonze NRM si kugironda bulonzi nadde ntunuulira okulonda paalamenti eyaggwa nga waliwo 58 constituencies 58 tewaliyo opposition omu yeesimbyewo 58 eyaggwa nga mwena ali mu primary yaavuganya munne nga avugana independent kati politics yataya kumutunuulira n'obwegendereza bw'otamutunya na bwegendereza gwewagandi ekifaananyi kyononese nnyo ekya paalamenti ababaka ba paalamenti twali tuuse nga olaba Kenya nga babakubye emiggo nga badduka Kenya waka paalamenti bekukumako tewabalanga bekukumira ddala naye mu Uganda tebannaba era ogenda okulaba ng'enduulu zivuga ng'agenzi naye nga yabbye sente zakino ate n'abalala bamala kubba ne bajja mu paalamenti naye ng'abantu bamanyi bulungi nti oyo yabba baamugoba ne wano lwa bubbi n'avayo nga yawangudde kati so ekifaananyi kyogera nti okay kati kankiddemu nga bw'ogende banja kulingiza mu ekyo kyendowooza ekitali nti ekifaananyi ffe kye tulina ekya paalamenti wano n'ekyabantu abalonda abaka ba paalamenti kye balina olumu bibeera byanjawulo completely different naye okukiddamu nga bw'obadde onsubira okukiddamu nti kino tekiyongera okwonoona paalamenti bw'omugera ne musaasaanya tugambe biliyoni oba 5 oba 6 abantu bwe baali balonda paalamenti neeno baali bagisuubiramu ekinene mbuuza gwe simanyi kiri nga bw'okyogedde nti naawe olina abantu abalonzi bo basatu naye buli omu n'omumenya mu kiti kye ndowooza n'abalala buli omu yamusuubira mukwati kubanga naawe abalonzi bo olina basatu eno paalamenti erimu ab'NRM basingamu obungi omukulu akulira NRM yali abanoonyeza akalulu yabagamba nti mulonde owe NRM ne bwaba yeebaka kasita azuukuka n'awanika omukono eyo ye qualification ye gye yateekawo mu kibiina kye kati eyo paalamenti eyabeebaka ne bazuukuka ne bawanika emikono omuntu alina kyaba agisuubiramu okujja okuwanika emikono mpuliriza omulungi puroguraamu lutindo tuwumulamu evans mu studios honorable Ibrahim Ssemujunganda ne mukulu Baguma Richard ndi nabo ensonga eyo tugimaze kapiteeni wange Brian woli wonna weebale okumpuliriza ndabira n'abakwetoolodde awo honorable Ssemuju okulaga obutali bumativu kulabika nga kati kafuukidde ddala akabiga eri eggwanga omuntu okwemulugunya alabika nga atakyafuna wayinza kugenda kwemulugunya ababadde batambula olwa enguzi n'obulyake abamu bakyali mu makooti abalala bagenze bayimbulwa n'abalala eggulo wabadde naawe otwala ebbaluwa yo eyokulaga obutali bumativu olw'ensonga bannakibiina kya FDC gye bakwatibwamu n'emisango egy'abavunaanibwa enkwata gye baabakuttemu teyabadde nnungi era abamu ndowooza mu makomera bakyaliyo
abamu nemuwebwa omukisa okuba ensonga zino nga muzikwata nga muwebweru kakaluka kkooti. Ensonga eno simanyi, naye ate bw'olaba abalinga abali ku ludda luli olwa gavumenti bayinza okuba nga baweebwa omukisa. Ekyokulabirako, mwami Ssekikubo ali mu kukuŋŋaanya emikono, yagimaze yagifunye. Naye ate wakati awo waaliwo okwo ebyamugwira, era abantu ne bajja ne baweebwa n'olukusa ne bayingira nabo ne baleeta ebiwandiiko byabwe. Kiki ab'ebyokwerinda kye bandikoze okutunuulira abantu bano bombi ne basobola okuba nga bateekayo okwemulugunya kwabwe, ne babawa bukuumi, ne babakkiriza okukoma we bandikomye, ne bateeyongerayo? Kati eba njemuteeka okumanya nti eggwanga baaliwamba. Esaba Pulezidenti wa Gabon yazze kulaba Pulezidenti Museveni. Nagenze okulaba ng'agenze eggulu kusisinkana Nassale, Pulezidenti owensi agenze kusisinkana muganda wa Museveni amubuulire engeri gye batambuzaamu ebyobulimi n'okugaggawaza abantu. Kukyala kwendoza kwabadde kwa office ebintu ebyo mumubirabanga ebitono ebinene. Prime Minister olwamulonda Nabbanja, ne balonda ne Jessica Alupo Vice President, buli omu yavuga emmotoka n'agenda eggulu okwebaza Nassale nti mwebale naffe mukutujjukira. Kati ekyo Museveni kyeyali asomesa abaka Paalamenti ab'omwankole yabasinkana n'abagamba mulowooza Specials abandira kazi bwe ye Vice President, naye bw'omulonda abakyala abasanyuka n'abasoga n'abakatuliki? Mulowooza gye Jodongo yakulira amagye, naye bw'omulonda yagamba Bateeso baagala nnyo panafanaria. Panafanaria mu Luganda kyeki? Nanga nti bw'omuwa jipu n'agenda okuukako abasirikale ne basaluyuti nga Bateeso nga basanyuka balabanga bali mu gavumenti. Kati Kazola amubuuze, "But Mr. President, is that how you want me to relate with your Vice President?" Nanga nabayise basomesa byabufuzi. Kati kino ky'obuuziza, fena abali mu Uganda tuli basibe n'abeenaalemu, gwe olaba akamba bamukwata nga alinga bakwata beesigi naye kati bamuwadde bbeyiro. Kati neweewuunya, wali ki ekyali ekikulu ennyo ekyabakozesa ebyo? Ne banda bw'afa omugenzi Kyanjo yatugamba nga tuli mu Paalamenti, aga gavumenti bw'eyonooneka eyisa bubi abantu, yatugamba esooka nebasiba, yatuwa ebintu 7 byekola, ekyasema yagana etandika n'okubatta, nanga niye bwetandika okutta ate n'abayere battiramu Huseini Kyanjo kutuna musaasire. So ogenda kwaffe abe FDC, ogenda na kuno watu batizako lye FDC Katonga mpaka wetuli efunira erinnya eddala. Ekiwandiiko twali tukitwala kubanga abantu abaakwatibwa bajjibwa Kenya. Mabegakawo Uganda yafuna obuzibu ne Rwanda, naddala ebitongole bya UN nga bivuga nti Uganda yali ekkiriza Rwanda nejja muno nejjamu abanoonyi b'obubudamu. Yajja emu ku misango gye baafuna na Kayihura nti Rwanda yayingiranga buyingizi mu Uganda bwe beekwetaaga n'okujjamu n'okuzaayo e Rwanda. Kakati abantu 36 abawambibwa e Kenya mwalimu bambi n'omu nga yasaba asayira mu bunoonyi b'obubudamu n'aweebwa ne kaadi ye ng'agiina eyayuina ekyesaala as a refugee. Nyolokuwa babayola kiro ne baasaya rumu we baali ne bakuba TV bazireka ku ttaka. Museveni alina omukwano ne Ruto ogwamusobozesa, kisimanyi saawa zino oba Ruto yasabako ku Museveni ne ku basirikale kuba engeri gye bayanguirwa okuyola abantu obavuga batuusa ku boda, aba immigration ne babagaana obafulumya ne bagamba musoke munoonye poliisi e Kenya, ne bagenda ku poliisi erinaanyeewo ndoza ne boogera nayo nejja n'eryoka ebakkiriza okubayisa ku immigration ya Kenya, ne bayiwa mimotoka bya Uganda naye abaana bwe bababonyabonya. Abakyala kuliko 3 nga babasibye akando y'emabega, naye omukyala nga ne wagenda mu ttooyi okufuka basajja be bamwambula ne bamutuuza ku ttooyi. Yes, ne bamwambula ne bamutuuza ku ttooyi, bwe ne baddamu
Eno gamini na chita sawa na inyo gira ne ya fakati. Tata waka shiring. Tata waka shiring na yoga ne inakawa. Na ngai banga liba musiba military. Yali kumpingo mpaka liba muta. Na ganze na pamanga kancho hida muruganda bantu wachitegele. Njo gira lunga wanyanko ina wachiga yivu gira kambo gata. Na ganga we mpama ne kweya kweya kuchisenge. Emere njiri anga ambua. Mikono misiwe bante kirao nendia kuri ngente kakati wabachikolele yomunawe woyali na yomu siko senior kashiri ingi yali adumila batali yonewa yali ya kutano msefini yali na batali yonemu satu, tano, musambu awanda tilo kwa tuwa winja na yongila keyo muenda na yekumi nebili yali maiva nikoleta kashiri ingi yadumila ngali deputy wa kashaka watu mukatonga emundu nenyoka nyoka shaka na dukane ya gambo ya funye chidukano na dukana agende wawe katika kashiringi ye ya jia batalion ye ya ita ku main road ila miyatuke kampaji waga merumbe ntebe kwa te main road ya gene ntebe so ya ruwana nyo newe batu wewamu kola newamu teka, newamu siva ngari kumpingo kufuru ya vera mukomera mpaka lo ya vamu na tula na yenga ambuli ya wakweche chizimbe chikadee chao chilinga agenda ku Dowinton bali bakitasimanya landi task force mbali bamusura chikiri kuguru chiriko ne nabobi boya tukawa na akaba nange ne bintabula ni mu kongera kumubuza ebyadako so oli wa government babikoze gune be wewe unyambwa abachara baba murange mpale abasajja be bakwambula no sitama kutoi created day cho manyi tebena cho tasobola kukola they can do all that. Sabana baba bonya bonya nyu mulimo mwara kati adiruzira ngafuka musayini zakatwa ya teredde eche wonyisa omwana yangama nti aba Kenya abagirako bwe bali tebakuba abayuganda nga ebakuba ni babaleta katwa tugenda ku Kenya ekitutwalayo is a protest note twagala Kenya tubulire ogende Kenya tuchali safe no kuvumiria baguma kiyagame ndi obutagenda ku kinzo kwange kigendererwa se protest kubabuza ndi yeah why did you do this twali wo kuchwandi ko chikomya abantu atenga mwa bakirizo okuyingira ati Uganda yabatera mu stamp ne bayingira ne Kenya ne bakonera mu Uganda yabatera mu okufuruma okuyingira okufuruma yes okufuruma mugende Kenya ne batera mu okuyingira bayigina ku hotel ya bakatuli che kisumu je bali bagenda okufuna omusomo jibaba yola ekiro ni baba leta kati ansa litwazifunye rafi kitwasazeewo ku mande kudamu kutwala yo barua endala eliti yatuse kati ku mande tugenda genda era tuchya kusimbule katongawo kuluno twade batono ndoza kichatu kubisiza twade bantu banyi ngawo badi basi byukade nga asatu so ku mande muddayo katwisa bantu banyi tudeyo nga tuli banyi ndio uze tunafuna watu welekera bana atuleka kumande sawa satu tudayo twalie Kenya liye libatubulire rero mva kubuza parliament manga nze bantu sisa mu court ne banga ndi bamvunanya public nuisance bakoma leya kongedde public sina kireresi ne nuisance omanje kitegeza ye muntu akola omularu akola ekintu ekiri awo mbuzi ya government bambulire obambara bikira ngo omularu mini sana gandi agenda kunonyereza akomewa buliye parliament simanye bagana kumujibuli obandi molaru because baatu sibiene kamera wa kabala te ba kutte bubi nyo kusinga ndoza abade watu kwatanze abade bamanyi nga banjiri byamu katonotono niye ba muyiribiza nyate yabade wala okumuleta nga waje ba muwarula tamara nechi wagalina odobatu siba mu toji kwata ko msaje yagamba oguzuli ava west neraga kino ba kisirikale kya mini Kamara yali no mubiri ogusinga kukugwo so baba de bali no kumwetegekera kiri kyobuziza natandikide na sale kulaga ndi no government fe batusasira busasizi bokera kunchanga boko kunyuka nga bakuba kubango uyinza uri mu 7 ne family chovola president omulambo owensi achala wano nwa msebu wa moro kusingana msebu na ndi muto wangali guru ikani imagine ntisareta sobra yu kufa guru na yu president wa kamponi ya ino gende guru ntisareta sobra
ye mukuru nyo president wa Gabon yageze musanga guru alinganga yageze munsenda lanti oba guru yafuka ya sale era we anda akyogerako yagambye salezi home towni president wa Gabon zangati yabitegenda kubitegera statement ye yafurumiza yagambye nti kujja ko wano mu home towni ya genosale kati gwanga wali atoka binganga bya kubalata naye tuli under captivity namwe manyika abere muntu abali abantu they can pretend nzinu mu nganchali maulile tiperu yali akulile we ba bya youth ebyena alemu abitandika no sura ni bamwite miti yana abali bayise sale kati sale lokuba ye mukuru obude ne mubula ne basindika kigongo avukana wakati twagala kigongo kubanga manyimba mwagala kusente kigongo tagenda bawa baga twagala sale tuongeddeyo kigongo tajia kati egwanga aweriri abantu balanga ebyokubalata batiziriyo niwabera muntu ngaina obasomero lya gwono amngama nti nabuza taibwa deputy speaker ngayagenza okukikirira Janet Kataha ne mubuza nti muhaira ke ya government goli namba musambu unugo chikia namba 15 namba 15 nasoro okusindika namba musambu naga nti awo no mama wangambira unanziru kabudusi Lutindo tukomao Lutindo dachika tusigazayo ntono mwami waguma igwanga libera muko obukesi ebitongole ebisobola okutunulira embeera bwene ebeera era ebitongole ebyo bisasulwa ate nga biwerera ddala bobo tunulidde embeera nga bweri abantu obutalaga okulaga obutalaga kati alangiridde nti mande baddayo era kyensuubira nti nekululi yalangirira nti tugenda kutwala ebbaluwa eno egenda okubuuza era kino kiri ki tugitwale ebbaluwa n'ennamba kati ajongeddeko n'eruli baagenda abantu batono ebitongole ebikesi ebiri mu ggwanga lino ebisobola n'okuketta ebiriwo kati ebiketta n'ekyo ky'olowooza kubanga bali abajja okwekalakaasa olw'enguzi polisi yateekawo nti nno bateebereza kiki kyebikola ennyo okulaba nti nno omuntu ono ye katumwegendereze ono tumuleka agende ono tumuwerekere atuuse ekyo ebitongole byaffe bikyakwatagana bikyakola naddala ebyo ebirina okwekenneenya embeera nga bwetambula mu bannayuganda ku nsonga nga zino ezigenda maaso mu ggwanga oli bw'aba akugambye nti ngenda kutambula ntwale ebbaluwa ate oyo teyeetaaga kuketa tumba mukketa aba yakugambye aba yatadde dda ku meeza omanya munda muyinza okubaamu ekirala niyakugambye ndeeta ebbaluwa kati oyo togamba nti ate ebitongole ebikisi ate biba kati bimuketa kwoki kuba ekiki akitadde ku meeza saawa ssatu ku mande ngenda kuva e Katonga ntwale ebbaluwa naw okutwala ebbaluwa ku embassy ya Kenya tekyandyetaaze kusooka kukyogera kukyanounsing bwoba oweereza ebbaluwa okuva e Katonga ku ofiisi ya Ssemujju okugenda ku embassy ya Kenya seterikororo tewetaaga kujja ku radio olange so bwa olanga waliwo ekirala nze ndowooza kyoba olubirira kyoba ogendera okugjamu because wandiwadde omwana ebbaluwa n'agitwala so awo so kisinga ku bbaluwa nze ndowooza si bbaluwa yokka nti abakulembeze abakiise ba paalament twekuŋŋanyiza netulanga nti tugenda kutwala bbaluwa tekiba kyakutwala bbaluwa Really. Tetusobola kutuula wano mu radio netugamba nti ebbaluwa twabadde twagala everyone egende wali n'olwekyo twalanze ku mpewo netukunga abantu bbaluwa yabadde ezitowa nnyo nnyo situlibwa abantu bangi omusango kulanga ku radio sigamba nti musango ŋŋamba nti bw'oba because ebbaluwa meka ezitambula mu ggwanga 10 na 10 ni diesel wandi we balangirira nti ebbaluwa egenda ebiwandiiko byebatwala mu kooti bana abakatonga babeera mu kooti diri we balangirira ntugenda kuweerezayo ekirango ekiwandiika mu kkooti n'olwekyo tosobola kutuula ng'oli mutunuulizi wa nsonga n'oŋŋamba nti ensonga yabadde ebbaluwa
fena tuba tuli kubulimba tuba tulimba norocho ekirala waliwe ekirala ekirala ekyo kiki mzendoza anti omukisa gwe nakugambye opportunity buli rofu na akakisa akayisawo ensonga yo joba do yagala okuyisawo ukakozesa ndoze kino kye byafuzi kye baliko na isiro nze siro kira ba mudbaro kyabya kya bya bufuzi kitya nga bana Uganda bagenda kutwala ebaruwa ne bagenda kumpeo ne balanga go kwemurugunya anti kye bufuzi bwe kye bwe anti kye kye kyo byobufuzi balaga okwemurugunya si ensonga yo byobufuzi we yingirida jemba de nkugamba katono uno chemba de mugamba tichirudde mutembule uyu atuse bunyoro murebe ku TV nsiyo ne kumwanirizanga muzira anti guni na kugamba wano semuju na kugamba nchidamu ni nchogela nsonyuwa kuja kuchobadu mbate nchogela kuchabia mfuzi chibaruwa noruwecho abenso ongazo kweri nda maybe waroche mamanyife chitamanyi nti ebaruwa chakwe kwasa oba chichisawu siriye chela ukisagwa kuhisawu chela otherwise wandi wade no mwana natambula nebigeroba nakagani baro unajeka tonga na jituwa rekororo chenjaga lukubuza wachi semuju teba amuji yake ebaruwa oba Ingrid oba munne bwe bali ne bamugagwe yingira mwe muddeyo yali ajirina ebaruwa iyo yali ajirina we chaisawo chasimanyi sajiraba ebaruwa te arabika ne so simanje ngugamba ti waruwe chenara semu chaisawo semu jibu abayagala kutwala ebaruwa okuve katonga okugende ekororo ruhacha asoka kulanga kumpeo no kukunga abantu banje no ruwecho nsonga si baruwa nsongera jenda jitugamba kati No, ebintu byetwalangirira ku abantu abali mu buwambe byali bisatu. Ekisooka tuyita balooya abagenda okubawolereza ne tugamba nze nga Ssemujju ngenda kuwandikira Sipiika wa Kenya ebbaluwa era nayo njya gitwala ku embassy njya giwa olunaku ne tugamba tugenda kutwala n'ebbaluwa ku Kenya ne embassy. Kubanga ekintu kye tukola is not a private work. Abantu bano n'abantu baabwe gwe singa esimu ze batukubira abaguma bazikubira gwe ku embassy waali suzeewo anti kyo kyeŋŋamba okkirizaganya nange benjogeraganya nabo olw'okuba bangi nina kwogeraganya nabo bwe ntyo nti bannange ate emirimu gy'ekibiina ekyasalawo tugende ekibiina kiriko abawagizi ne bamemba bakyo bangi ali okumanya nti omulimu gwe bandagira ngukoze kati oraba byabufuzi byakibiina anti basibira babi basiba bakibiina so fembi tukirizaganya ku nsonga eyo kati kyovola ne gavumenti eina musango envunaana yangendi mulalu kubanga singa waliwo omusango envunaana yali kuwogedde ne bagende ti Ssemujju mulalu public nuisance kubanga okutwala ebbaluwa ku embassy ya Kenya kimfuula omulalu so omuntu ne waba akola ekintu nga goga nkimu kyokweseemu nze guno omusango gwagumbula na mulundi gwakubiri ogwasooka nagwoze nakaba mpaka kugumaliriza so nade nyanje banvunaana era nga ngulinza omusango gwe banamvunaana gavumenti ejja empeeko obujulizi naye baagae kati simanyi bagenda gwe banaliddemu envuga abantu kukuba nga ŋŋenda oba na BH kubanga okutambula abatambula okutonakolao ku bantu batambula ku kibuga nga bangi batambula bali boka bayirewo ekisaakunze nabantu nawawidde bubuulizi era abazze kyowewuunya twaddemu n'abaana b'e Makerere nga baze meeting naye twagee musigaleewo nga tetwagala agenda na namba nga tumanyi zijja kuba frighteninga abaana b'e Makerere twabaliseemu mu tenti nga batudde ntitwagaa nti akatwale ebbaluwa tukomewo kyadde kigenda kutwaira kikanga 30 nze naye ne Dr. Besigye nga tuva e Kasa nga titutambulamu okutuwaaka era nga tweraliikirira lugendo lunaatutuusa na Jjanankumbi ku bigere polisi nenga nti mugenda kutambula we yatusibira bagenda okuyola Besigye ng'abantu bawezewo ng'5,000 naye nga ku makya twalinze Dr. Besigye mugumya n'omuvuka omulala nga tutambula abantu batukubira jjambo bwe tweyongerayo kati abantu abali mu poliisi ono nze kyavudaabuuza eva nze nti intelligence zikola really this was a very simple exercise nga ne polisi newe yagala okumperekerako tugenda ffenna naye embase bangaye bagiyeko abasirikale tebakkiriza muntu ayingire bwafuluma ne bwe twavudde katonga aye nebo ne bayiwawo abasirikale
Baguma akugambye kumbanda ajizayo anti tukirizaganyiza ekinyambi wanajifuna tukirizaganyiza anti tetuli kubaluwa tuli kubyavufuzi ampulirizo mulu tewali kina baluwa tuli kubyavufuzi musulevu tukirizaganyiza.